Omusajja asazeemu mulundi obadde ojja Abaddewo akabenje wano e Lugazi, kyalo Bulyantente, akano kali single fatal, kabadde ketemye emmotoka ekika kya Fuso namba UBN 533T. Era emmotoka eno ebadde eva sayidi z'Ejjinja ng'edda e Kampala. Emmotoka eno ebadde esuna emicungwa ng'era mulimu abantu, ate nga waggulu wa emmotoka eyo babadde bagibise n'ekitundubaale. So emmotoka eyo erina wetuuse negwa mu kiwonko eky'amazzi. So abafudde bali 9, nga ku bafudde abo abantu 7 bo tetunakutegeera ebibakwatako, wabula ababiri be bategerekeseko amannya gaabwe. Download the app on App Store or Google Play Store now. Vision Digital Experience, the future of media.